Mbade ndiyawo nefuna notification nti mama we gwanga first lady omuchara Janet Kataha Museveni ali mukunyonyola ku nsonga z'ebyokusoma. Nze baso Emmanuel tuli ku lifestyle nga bulijjo kwe tukwasaganyiza ensonga zino ne banafa Baros Constructions ku 07788 84 795. Ojja banoonya bakuzimbira enju. Week singa satu eziyise Minister of Education ono ebyo omukyala Kataha Museveni yavaayo n'atulambikira ku nsonga z'ebyokusoma. Jjukira kulonono yakosa okusoma. Museveni yatugamba tulina abayizi abasoma obukadde 15 babagenda kukola wa nawe naye basoma kyekikulu. Basoma ku buli mutendo okuva ku nasale mpaka ku university awo mukitegeero ekiriwawo nga babazaka. Bamala okubazaka ennaku ezo nga mukyala Janet avaayo agamba bannange tuyinza okuddamu ne tusoma singa n'ensonga za corona ziba zikoleddwako bulungi. Nga yalina essuubi abakyakyogeddeko awo mukulu najja n'adismantling ebigambo by'oku speech n'atugamba nti wano wetulisiza bayakusoma saba kusobola kwetaasa abalooza ku kyokusoma okusoma tekuliiyo nekuba okusoma kujiddwawo nti further notice era okudda kwaffe ku ssomero president yalina otugamba nti kati mugenda kusoma ate mugenda kukola ki kusoma. Naye baba Minister of Education of course basigala bagoberera enteekateeka. Bino byebimu ku bigambo bye nnonzeemuko byabadde ayogera. Minister agambye mukyala Janet nti bagenda kugaba pamphlet. Ziba pamphlet? Kale empapula ezeekuusa ku kusoma pamphlet obuntu tubwe butyo. Bagenda bugaba Uganda yonna. Bagenda gabira abaana obutabo obulimu ensonga z'okusoma ku mitendera egy'enjawulo. Bwenga mitendera egy'enjawulo ndo zategeeza kuvanga P4. P5, P6, kuda waguru, P7, senior 4, senior 6, na wala hui ni kufaste, bagano kwa wabawa obuta buta butintini, obuli mpakeje zo kusoma. Mujire nga mwisa isamu wa maso, mwuleme kude waka, mwuleme kufa waka ate kude wakusomero, nga mwuli green. Era neche sende gede kwa gami, wapi fili, P1, nasale, simanya baby, abombareke, benjo ingo kubeda bato, babede nga waza nyate mba sumu wanyona vya kusoma. Justin mwasomese baby, abuli jebe tagisa ako, naye bomba we eddembe bazanye waka beyagale. Deni bana bakuze kuzeemuko mbu government egenda kujegaba obutabo bompola mpola obatukeko mugenga muisaisa ama masomo kole television yako. Era bwato nakubiriza mwabali ku university ntengeje mbira manyi course ze musoma. Totulirawo twala akadononyereze ku course ezo kubanga zibera online ku internet ziberako nawala. Nagambye obutabo buno bugenda kuwebwa nnyo naddala bufulumiziddwa nadala kwa wabana batasua kwa accessinga interneti, zino zitabu, okusomera ko, baja kubawa mhadi kopi. Deni abalala, nozamuja kwa ya directed kumiku, abaso kufuna interneti makagame, maite mwili wa anjinyo, muja kwa musolo kufuna, ebintu ebiuze ebyo ku interneti, mkusomeko mpola mpola. Deni mwate wa university nkadam, ndibaba game mwe, kosi josoma, oba kutunga angato, oba kukulachi, oba kujona josoma, genda ku interneti, mwilime kubela kukunda mkulaba poni, mutandike kulaba bintu bya magezi genda kosome kosa tulenze zunga bezitambula mubenga bitambula manya abana bamanyi mikuru Japan kuinda bamanyi porn sites alimo okumanya kimuyamba kyagenda okusoma naso kanonyeza ku mukutu gwa porn kakati no munaye babagaye musoke muteke kuwecho ensoka ne bagati National Council of Education like that elimu kwasaganya ku byensoma bacha ali kumulamwa bacha ageza kupanga batekateka then nakubiza basomesa bwe nana bagamba temwe bakakusula nanga mubere waka nga yemuzala nenge muloza ku kyokusoma curriculum amuje mwino kutambulirako mujiteketeke mujimanyi ya first term yakoma tandikira okutandika zinga bojigattako munagenda okudda kusomero nga muyunga obuyonzi ebyokusoma era bagamba nti bajja genda maso kubanga baba updatinga ku nsonga z'okusoma tayogedde ku D okusoma le kuddamu kubanga naye tamanyi D bannaffe abaherethe minister of health ne president bebamanyi D lusolo kuddamu okusoma mchara achenge ne datwine nabalala wakati vibyo manye gwa kati mikono jawe balinga batano batufuga bibatutegerera nti kati kola kino oba kino so agaba jja kulinda update okuva minister of health about the situation of corona then batubulire what next out together so awetuli ndoza mu bitegete ne bino bibagasa nyo okusoma kikulu so sharing ane muno clips zino ate manye kye kimido okusonga yokusoma